Masagazi Julius, okuva Msaza Kyaddondo, Ssegamwenge Bernard, okuva ku Bishop Nachama Memorial School mu Bulemezi, Lukwago Richard Tamale, okuva Mawokota, be bavunkanyi abeesozza ebbanguliro ly'olwaleero, era nga bano basisinkanye akaseera akazibu mu kuddamu ebibuuzo eby'enjawulo omuli ebyobuwangwa, ennono, ebyafaayo n'ebirala mu pulogulaamu Awakula Ennume. Kasa ekigambo kino mu mboozi nga ejja ya makulu agibotodde okulajjagalira akaba. Okulajjagalira akaba. Kitegeeza okufa. Kitegeeza okufa obubonero butaano. Walifu y'Oluganda by'ebimu ku bibuuzo ebituyanyiza abavunkanyi n'ebirala. Bwe tutagamba kwasira, tusobola okweyambisaayo ebigambo ebiwera ebirala. Weewaawo. Nga n'ebiwa amakulu ge gamu n'ekigambo ekyo okwasira. Kale, tandikira awo otuweeyo ekigambo kimu kyokka bwe kiki. Bakira ebbanguliro ligenda maaso nga bavunkanyi bawagirwa abawagizi baabwe kusaana abavujiriza ab'enjawulo omuli Ssaalongo Kirembeka okuva ekinaawa ng'ono owookuna yamuwa emizindaalo Luboggola abatumo Job Agency nga bano omuwanguzi owookubiri bamuwa ekirabo kya nte Henry Modern Drinks Prestige abambaziza abavunkanyi b'olwaleero n'abalala. Abavujiriza ab'enjawulo omuli abatumo Job Agency, Henry Modern Drinks, Ssaalongo Kirembeka n'abalala boogedde ku kuvunkana kw'olwaleero era nga n'ekirabo ky'omuvunkanya n'akwata ekyokuna kikwasiddwa akulira abakozi ku Delta TV omulangira Ndawula William. Tweyanzeza tweyanzeege esigera tusiimye tusiimye amanya tumusabe Venim Madam Momo kuva mutumo Job Agency. Abaleero tebabadde babi bagezezaako naye ffe nga tumo tuli ready okuba wente so mukole n'amaanyi n'abajja mu omukuvunkanya okulala tubalinze tumo Job Agency Tukole. Oluvunkana lw'olwaleero nze lunsanyudde njira kyobulaba ndi musanyufu nnyo olwaleero kubiriza abaganda bonna abali eyo mwandibadde mugobera pulogulaamu zaffe zino kubanga ziyigiriza ffe abakulu ziyigiriza abato nabo betulina okwebuuzaako abakadde. Oluvunkana olunaku olwaleero lugenze lugenze bulungi nnyo abavunkanyi yadde kubaddeko omu awanduseeko naye kitegeeza nti yegeno beera enkomerero ye akyayinayo akaganya akalala ffe nga ffe aba Henry Modern Drinks tugenda kubeerayo olwokutaano luno ku mupiira gwaffe ogenda obeera eggayaaza era ng'ebyokunywa byaffe tugenda bikutuusaako ku bbeeyi ensaamusaamu nga ggwe omuwagizi wa Delta TV nga ggwe omugoberezi wa Awakula Ennume. Abayiseewo mu mpaka zino baliko bye boogedde ensonga n'avuddemu awera akukomawo n'amaanyi omwaka ogujja. Katonda nnyambye ne mpitawo nze nsinze nfunye obubonero 38 ku 6 nemanga nze kulembedde oluvunkana lw'olwaleero naye era mwebale okuwagira Delta TV Tukole. Mbadde namba 2 naye na mu lutalo mululabye terubadde lwangu musigale busigazi nga mutugoberera luvunkana nga lutambude nsobola okwata namba ya 3 naye mbadde psychologically tochadinga oyinza okubeera nga mbategeeza nti ntosemu college akatono nenkerewamu ko nesobola okubeera nga nkola ebyo nina okola naye era sobola kugwamu maanyi kubanga ne musajja muvumo ne musajja mulangira sobola kugwamu maanyi era engabo kyagikwasa maanyi bwe nfuna omukisa ogudda nja kusobola okubeera nga ate nkola ekisingawo ku kyaleero kubanga era ne leero sibadde mutena okubuukayo n'obubonero 23. Ssaabalamuzi wa pulogulaamu eno Ssaalongo Olusiba Jimmy atusomedde ebyo ebivudde mu bbanguliro ly'olwaleero. Omulangira Ssegamwenge avuddeyo n'obugoba 23 ate munnaffe Masagazi Julius n'afuna obugoba 34 ate ye Savuli Akaloolo n'afuna obugoba 38 kati nga kitegeeza nti ono mwana wa Bishop Nankyama Mulangira Ssegamwenge ogoba 23 asigadde naye tekitegeeza nti olwo akomyawo olunaku lw'okutaano buli muntu yenna gy'oli wumuza byokola tubeere buwagga nkoola abantu be buwagga Mawule Kasangati Nakwero Kimwanyi Majije Kabanyolo Busukuma Nagamba Kasozi n'ebyalo byonna ebiriraanyewo tusisinkane ebuwagga ku lunaku lw'okutaano luno nga tusamba omupiira okusika omuguwa okubaka omweso kwegamba n'ayogera kinaaleka ki ebintu byonna tubeeraawo tweyagale buli omu ajje abeerewo nti olunaku lw'okwosa enkya tugenda kubeera awagga nga
tuli mukuvunkanya oba okuzula abavunkanya abalala. Lubega Sadati, Delta TV, Amasukuru.